Munnamateeka omukuukuutivu era nga y'omu ku baakola ssemateeka ekitongole kya KCCA ku kitambulira Peter Mulira olunaku lwera alabiseeko mu kakiiko k'omulamuzi Catherine Bamugemereirwe akasibwawo okunoonyereza kw'emulugunya kw'abakansala abagamba nti Loodi Meeya Lukwago alemeddwa okukola emirimu egyamutumwa. Mulira emivuyo gyonna egiri mu kitongole kya KCCA agitadde ku palamenti y'eggwanga eyakola ennongoosereza mu tteeka lya Kampala bwe lyali litwaliddwayo nga likyali mu bubage. Palamenti mwe yasalirawo Meeya wa Kampala ayitibwenga Loodi Meeya so nga ekitiibwa kino kiri Bungereza yokka era nga Loodi Meeya alina kuva mu House of Lords mu Uganda gye tutalina. Only one Lord Mayor in the world, and that is the Lord Mayor of the City of London, which is 1 square mile. It is part of the uniqueness of the British. And he's a Lord because he's a member of the House of Lords, a body we do not have here. So Parliament was wrong to create an office of a Lord Mayor, which is something which we should not really. Awabudde nti mu nkyukakyuka eyakolebwa palamenti waakiri Meeya yandibadde ava mu basajja bagundiivu abaludde mu Kampala nga mu kyakolebwa Director wa Kampala alina kubeera waggulu wa Loodi Meeya. Because a lot of people don't stand for elections because they say, I'm not a politician, politics is better. But we wanted a situation where the best citizens would drive to come and sit in council and make a contribution. Omujulizi owookubiri abadde Meeya w'e Makindye Ian Clark ng'ono yeemulugunyizza ku biteesebwa okulwawo okusiba mu nkola kyagamba nti kiva ku butakkaanya obuli wakati wa Loodi Meeya ne Director wa Kampala. Certainly there are definitely those politicians that are very loyal to the Lord Mayor, and then there's another group which brought the action, so they're obviously not happy with the Lord Mayor. Now whether that group has aligned themselves with the Executive Director, I wouldn't be privy to know. Omujulizi owookusatu abadde alina kubeera Minisita Kabakumba Masiko yasooka okuvunaanyizibwa ku nsonga za Kampala wabula ng'ono agaaniddwa olw'obudde bubadde buyise nga ne bapuliida ba Loodi Meeya tebamumanyi era ng'embeera eno ewalizza Abdul Katuntu okufuluma. Masiko ategeezezza nti agenda kuvaako mu ggwanga nga y'ensonga lwaki abadde azze mu kakiiko olunaku lwa leero. Akakiiko kaddemu okutuula olunaku lw'enkya beeyongereyo n'abajulizi abalala. Joseph Ssetimba yakusakidde eggulire lino ku Lwabukedde TV.